Baba lekutugobelya nze wasomanero. China president Calvin Kayanja. Eh umbile simulamba naye mpola bute temugama ati ate nkola nsoba naye. Ngabuli jo tuba tumwandiza anu abafude mu Calvin Kayanja naje nabako byatunyonyola ku nsonga zaba naye wero nsisho tujibanga yamwe strictly. Mulebeke ti mwete leza mpola bigena maso. Nokuba kumulanga nokusama rozi gamwe. Calvin oliota. Liberoni. Obulam. Webutyo. Butambula. Nyo. Okay, kakati. Calvin eliota company. Tubera mpola. Immigrant. Okulaba nti songa z'abana Uganda abaina obuzibu ku mawanga. Abana bagane banga to responding mpola amasimu gawe. Tubera obuzibu ova kuki? One, kibaba bamanya nti Calvin. Babana bangi nyo. Calvin si call center ngia Airtel. Eh? Kisoboka okubeera naye bangi kibanti abantu abagende bweru bangi. Ate nze nga Calvin capacity nina ntono nnyo okuba handolinga bonna. Lwana abahandolinga nti basuka yadde abasatu. Aha, naye bituwa handolinga mawanga na mawanga gati. Stegera. So, mulimu gulina okutugejjako. So, naye gye tugenda mu maaso eyo, subira nti era tujja kuba ekintu weeyongera kukifuna mu experience. Okizibu. Kale, ensonga mugitegedde mwongere okuba nga mwetanira. Awaliwo omwana ono ye bamwetani nawe yanja. Amayanja Janet. Otyo, namayanja Janet. Eyagenda ng'azaalidde ebweru, yazaalidde ebweru. Story nagira ennaku ezo. Nabanga alina okuspendinga ssente ze zonna zonna zaakola. Kanasasulwadde ekikumi, mbuzirabire mwa. Unjaga otandikira. Ekino kyatandika kitya? So, omukyala oyo yantuukirirako. Era mu katambi akatambula ennyo. Nga ndaajanira yagala kumuyamba. Agamba yazaalire bweru. Yakitegeera ng'ali bweru. Nti ali lubuto ogutali musango. Kitegeera? Okay. Ogutali musango. Koza abantu abatwalibwa ebweru. Njagala okujjamu okukikkaanya nti tebaba baana bato. Bakyala baba balina obufumbo. Ate abasussiza ddala emyaka abiri mu gumu. Tugabira no kampani yamukebeza bulungi. Iyo bwali bulagajjavu bwa kampani butakukebeza muntu gwe batwala bweru. Okitegeera? Koza omuntu ava mu buliri bwa bbaawe n'asalawo agende ebweru. Okitegeera? Ava ewa bbaawe wa boyfriend we agende ebweru. Okitegeera bulungi? Yes. Asoba abaneddembo okukola buli kimu kyonna kyabaakola ki? Kyabayagala. Kuba aba muntu mukulu. Kati omwana atuuka ebweru nga bamuzuula nti ali. Yee, bamuzuula nti ali lubuto. Bangi abagenda n'embuto mu mbeera. Kitegeera. Ne kampani yo ng'efaayo erina okuzza omuntu oyeka. Balina omutika bamuzze? Yee, mu mateeka tokkirizibwa kutwala mwana bweru ali lubuto. Muntu yenna ali lubuto bweru. How came it yet yaddizibwa? Obwo bulagajjavu bwa kampani era bwe tusiiba twogerako wano. Okyawulira bulungi. Nti omuntu n'atuuka okubeera n'abalaajanira omwezi gumu. Nkitegedde ndi lubuto. Gwakubiri, gwakusatu, gwakuna, gwakutaano. Teryamufaako. N'atuuka n'emyezi omwenda n'azaala. Nga teryamufuddeko. Teryamufuddeko. Can you imagine? N'azaala, n'Omuwarabu n'agamba, kampani yo tefuddeeyo, teryakulondoola, sigalawo wano okole. Kankukume n'omwana wo. Kankukume, kuba muwala yannyonnyola bye yayitamu, yagezaako n'okunywa Rolex affe. Yagezaako n'okwetegamu ekigoye yeetuge. Nga bamuggyako essimu. Otyo. Tebamusasula. Ebbanga lyonna lyamaze kuba kati agenda myaka ebiri. Ebbanga lyonna lyamazeyo tebamusasula wadde olwataano. Bamugamba nti ssente zo zikola kinaki? Tebalina nakunnyonnyola kwe bamuwa. Kozi bamugamba kasita twakukkiriza okubeera wano n'omwana. Togenda kusasulwanga. 2 years. Emyaka ebiri. Lwaki tebakwatako 55 nabangagala birya mwana atano nga gage? Kuba kati nange ne mbabuuza. Wali nalabye abantu bangi abavaayo okwogerayogera eby'ekisiru ku nsonga z'omuwala oyo. Naye nange nkubuuza nti gwe 90 girabiriza mwana. Tekisoboka nawe. Tekisoboka, zonna bwazikolera zirabiriza mwana. Kale bwaki tebadde nga bazimuwa. Ne bagamba tukutemyeka 5 galabirira mwana. Galabirira mwana. 5 gogatwale. So, ne obo bonna bonafu bwa kampani yatwala muntu ono. Abantu bano abama kampani mbeewuunya. Nenga nawe oli mukazi. Ozaala. Ozaala.
gwe tubuuza gwe boyagala okuzaala abaana bo ogenda mu Buwarabu n'ogenyingira mu kiyumba n'ozaala abaana bo bonna bakuliddeyo bwe mufuna ne livu ku mirimu bunoomanya nti kati ngenda kuzaala ne wewe emyezi munaana naye otuta omwana wa munne ebweru akulaajanidde ndi lubuto atuuse n'okuzaala kati akola na mwana sene zako na zirabirira mwana Era tofuddeyo mukonya kuba bulango kuma TV ndi mujje tubatwale ebweru. Ninga toyinza kubeera mukabuntu gamba nti kanumirirwe. Kituufu kino kinkwatako mu buntu sina bya business. Katule ku kyabuntu. Yes, waliwo akaseera katuuka ng'ensonga ekwatako ng'omuntu. Okitegeera? Naye abakulu bakanya kuba bukubi bulango mujje tubatwale ebweru. Okitegeera? Gomanyi kye bayita okubeera n'olubuto emyezi mwenda nga otedeka emirimu gy'omuwarabu. Ekitabwekyo. Ngimanyi. Okitegeera? Miririvu nnyo. Omwana n'agezaako okukola buli kimu yenna yejje mbulamu bw'ensi eno. Naye nga teri aresponding. Teri aresponding abalaajanidde bagaanye. Okitegeera? Kufuna. So nkubiriza ebitongole by'abakyala bonna mu ggwanga Uganda. Ensonga nga zino bwe ziba zivuddeyo abaana nga batulaajanidde nabo basitukire wamu. Kuba eno ensonga ey'okutegeerwa ng'omuntu. Wano twandibadde tulaba ebitongole bingi eby'abakyala nga bisituse nnyo kubanga bino be basinga okukitegeera. Gwe tomanyi bulumi muntu bw'ayitamu ng'akola n'omwana we ku mugongo. Nkitegeera. Oli ku mulimu. Oli ku mirimu gy'okolera gye bagamba nti omuntu tawummula. Oli ku nkato naye ate olina n'omwana omulala gw'olina okukola naye naye ate nga tosasulwa. Wano waliwo akozesebwa kampani yamuwa omulimu bawa ofiisi naye nga bazisasulamu mwana gwe wazaala lwakuba olyawo. Okitegeera? So tetunnasiriikirira ku nsonga eno era tukyayongera okuteekawo ebinyiga byonna ne kwe kuba kuyiwa ku nguudo tujja kweyiwako ku nsonga z'omuwala ono. Okula nti kampani ya mutwale muzza wano. Kampani yavuddeyo koko bako kiyogera. Baamu recordings of video n'amasimu ne bagamujjako okuva lwe baategeera nti ensonga zino nziriko. Naye era mbagamba nti nziriko era nja kulwana okulaba nga nziggusa. Okuleka nga akavidiyo ke yasooka okurecordinga temuli linnya lyange. Omwana ogambye kampani yakoze etya? Baamujjako essimu. Baani kampani eri? Tetukyasobola kumwakisa esinga. Aba kampani eri? Eno yennyini eya wano. Yalagira eri bamujjako essimu. Otyo. Ekyessimu baagimujjako bwe munoonya sikyamufuna. Ne bamulikoodingayo n'akavidiyo awo akalaga mbu babadde bamusasula. Kati buli muntu yenna wandikoze ekyo olwedde oli mu buwambe oyinza okugamba nti tebakusasula. Bye bakugamba Abawalabu ebyo byonna byaffe tubadde tubimanye ebbanga ddene. Omuwalabu buli we bamuteekako ekinyiga. Bakolakola katembo okulikoodinga abaana mu vidiyo bukulaga mbu ndi mulamu ng'ali mulamu wa. Nkitegeera. Lwaki teyalikoodinga ka Luganda? Ng'akaasooka n'annyonnyola bulungi nti nze mannya gange nze bino bye mpitamu. Kano likoodinga ka Luzungu. Kano ka Luzungu. So embeera eyo naye nga tetujja kuzikiza. Ffe kye twetaaga kimu kampani tetugiyinaako buzibu twagala omuntu oyo akomezebwewe waka ng'okusaba kwe bwe kuli. Okitegeera? Kati mbuuza ekibuuzo. Just in case singa omwana alemwa okufuluma eggwanga n'omwana we. But next for her. Tekisoboka kuba nti tafuluma nga lwaki tafuluma. Gwe twayogerako wano eyazaala omukozi gwe yazaalamu olaba yadda n'omwana we. Okuleka nga ku kampani ndagajjavu nabutafaayo omwana oyo lw'ayinza okubalemerayo. Naye embassy emuwa ekipapula ne bamusasulira tiketi omwana anadda. Musaayi gwa Uganda. Kati magezi gwa bana abaana baffe abali eno abateekateeka okugenda kuba kati oyo yagenda tegere nti ali lubuto. Omuntu waba agenda asooka alowooze ku kikubulamu bwe. Wano era abaana tuba briefing. Baleme kusanga ebyo. Tuba briefing nti bw'oba otegedde nti ogenda bweru. Ekisooka mu kunnyonnyola kwe kozi nange nasooka kumunenya. Naŋŋamba naye nze nali mu famire. Olwo famire gye nakozesa yennafu kuba gye neesiga. Nga ndowooza nti ndi mu famire sisobola kufuna lubuto. Nga kyali kisava nnyo. Eh? Watokera okubira empisa ya famire So yangamba yali mu famire so ne bitagenda bulungi.
Ne chenja galo baku bilizandi. Bobo gende buweru. Bebe nato biye siga. Mwana inzo kwa kona akawita kene kasi setu. So mbela so nazi soboko kubao. Nebo gende buweru. So bit techiko makukukuta biloto vyoka. Wabula ni prosesi yoka kubwa. Bosanga ngo gende demo company zita vakubantu. Uja kubeira ye buweru. Tandituko kubona abonera kumawanga buwote. Tegera. So tuberebe gendeza tuabusteinge muko mukasera nga tuli mu process yogendo kukola kale chomuchitagadde bulunye bitumuna bidyo lalala zawasamanu